أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو إليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر، فأتم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر، فأتم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. الله جل جلاله تموي بزا وياتو بوكري بيان كيرا بيان كموري تبوري كاتي بيتو تصورا كموي بزا وباكو براني تمرايو kujaka bagezeza ko yakozeseze ikigambo alhamdulillah rabbil alamin ngakikozesa ngakijja ku ntobo y'omutima gwe ngagezaako okwebaza Allah byamuwadde ebyo yennyini bye yagamba ngaatusomooza nti wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Niwe wetantala okubala ebyengera Allah byakuyinako okubikomekereza nti mbimazeeyo tikisoboka. Wabula ekigambo ekiringa ekibambaga kigezeeko k'ekigambo alhamdulillahi rabbil alamin. So ng'ate Allah baba ayina ekirungi kyakuwadde ng'oyagala okukyebaza in particular, oyagala okwebaza ekyengera ekyo oba byogassegasse n'obiraba ng'ayina kyakoledde oyagala okumwebaza. Oyogeranga ng'omubaka sallallahu alaihi wasallama bwe yatusomesa nti alhamdulillahi llazi binicmatihi tatimu salihatu. Ate bwe kuba nga musiba oba eyina ekizibu ekikutuulidde owebazanga alhamdulillahi ala kulli hali. Yali nkola ya mubaka okwebaza ekyo ekimutuddemu n'okwebaza ekyo Allah kyamutemedde. Mu ekyo ekyabanga kimutuddemu alhamdulillahi ala kulli hali, mu bulungi n'obubi tulina kumwebaza. Kubanga ekyo ky'olabanga ekibi lwaki okyebaza, bw'okyetegereza obulungi munda waakyo waliyo akalungiko. Kayinza okubaawo olwaleero, kayinza okubaawo enkya, sinakindi ku akhira. Mbaka sallallahu alaihi wasallama yagamba ajaban li amri almu'mini inna amrahu kullahu khair, ebintu by'omukkiriza bikwewunyisa si bye bya bulijjo. Ebibye byonna mu ngeri zonna birungi. In asabatuhu sarwa bw'afuna ekyessanyu shakara fakana khairan lahu, yebaza mwana wattu ate n'olabanga mu kwebaza afunyemu obulungi, kubanga obulungi obuli mu kwebaza obwo yabukolerako ekirango kiramba. Wa idh ta'adhana rabbukum, Allah wamuyalanga special announcement, la in shakartum, bwe naabalaba nga mumanyi okwebaza la azidannakum, ngenda kubapokera mbongere. Wala in kafartum, bwe naalaba nga okwebaza kimu kubibawunyira zizi inna adhabi la shadidun, bwe naababonereza mujja kwasaako ebiri. Amakulu nti ekibonerezo kyange eri abateebaza feyisa engeri y'ekikafiri kiba kiyitirivu, omuntu akiwulira nga kimutuddemu.
وإن أصابته الضراء صبر فكان خيرا له، ولا يكون ذلك إلا لمؤمن. Timunange bwafuna ekyennaku agumiikiriza ng'ate empeera eziri mu bugumiikiriza ezo mpawa zimanyi obuzito bwazo. Yagamba innama yuwaffa ssabiruuna ajrahum bighayri hisaabin, ngenda kusasula mu kiseera abagumiikiriza empeera zaabwe ezitamanyiddwa muntu bungi bwazo. Allah jalla jalaaluhu tumusaba atuwe okumutegeera. Ekyenno kintu kikulu okubeera nti osabye otegeere Mukama wo. Tumusaba Allah atuwe okumutegeera, ate bwe tumala okumutegeera tumuwe sipeesi mu mitima gyaffe. Tumusaba Allah jalla jalaalu atukozese by'ayagala, ate bwe tuba nga tubikola tuleme okuwulira obuzito mu byo. Wabula Allah abifuule daidan nga mpya mu mbeera zaffe eza bulijjo. Tumusaba Allah jalla jalaaluhu atumanyiize okumanyiira okuzaala obutatya bintu by'ayagala, tubikole nga bwe kuba kusaala nga tetulina haraj, tetulinaamu mu kifuba kyonna kantu keemulugunya. Bwe kuba kusiiba nsiiba za sunna oba eza faraba, tuzikole nga tukola ekintu kye twagala ekitaliimu vuunya eri omukozi aba ayagadde okikola. Tumusaba atwagazise emirimu gye, emibiri gyaffe agikozese, agituggyeko abeere nga yagirina, agikozese ebyo by'ayagala mu bulamu bw'ensi nga tannagitwala nga tegikyakola. Allah jalla jalaaluhu nannyini buyinza, tumusaba atusonyiwe byonna ebitagenda bulungi nga tetunnafa, tuleme okulinda essaawa y'okufa mu swala y'omufu, abalamu bajje batwegayirireko nga ffe bannyini kola bintu ebyo twesuulirayo ogwannaggamba tetwasobola kwegayirira nga tukyali balamu batuddiremu. Tumusaba atuwe okumanyira okwegayirira. Walaikum salaam warahmatullah. Nga tumusaba lunye nti Allahumma ghfirli warhamni, Allahumma ghfirli warhamni, Allahumma ghfirli warhamni. Nga bannaffe tebannajja mu lujja kubyogera nti Allahumma ghfir lahu warhamuhu, fa abalamu tusooke twekole ki, twekolemu omulimu ng'embeera tennayonooneka, kubanga tetulina kye tusuubira mu bazze okuziika mu bungi bwabwe okuggyako ekigambo ekyo nti Allahumma ghfir lahu warhamuhu. Ekyo kye tubasuubiramu era ng'oli bw'awulira bw'aba akikuwadde, aba akuyoledde ekitiyo ekijjudde ku kyamuleese okukola eri oyo munna yafudde, kwe kugamba nti Allahumma ghfir lahu warhamuhu. Ayi Allah, omuntu waffe ono ayina byazze nabyo ebitali birungi gy'oli, sonyiwa ate omuteeke oluvannyuma lw'okumusonyiwa awali okusaasirakwo. Kale twesooke twekolemu omulimu nga tebannaffe tebannaba kujja kugukolako ffe, tugende bagende okujja at least nga ffe tulina entandikwa y'okwegayirira bongereze ku lukulu. Naye kyabulabe nnyo omuntu okubeera nga teyeefuddeeko nga mulamu mu ssaawa y'okufa, bannene bajja babeere nga bamwogerera ebyo bye yalyogedde nga mulamu. Tusaba Allah jalla jalaalu atuwe okwagala okusoma eddiini yaffe wamu n'okugumira obugulumu obulimu nga batusomesa. Ekituufu kiri nti ebisomo ennaku zino bikoonagana oboolyawo n'ebyobadde omanyi, naye nga okuseeseetuka ote ky'obadde omanyi si kye kintu ekyangu, kubanga Qur'an yonna ejjudde ekigambo ekitegeeza nti nno waidha tutila alayhim ayatuna, bw'omala obaleetera amateeka gaffe agakontana n'ebya bajjajjaabwe kwe baakulidde, qaalu baddamu ekigambo nga tebeesise namu, balina ansa yaabwe efaanagana okuva mirembe egy'edda na buli kati. Bagamba batya, inna wajadna aba'ana, ffe twasanga nga bataata balina bye bakola, wa inna ala atharihim muqtadun, ate ffe tujja kutambulira we baatambulira, ebipya bye muleese tebitukwatako. Engeri eyo ejjudde mu Qur'ani, ansa ey'ekika ekyo omubaka sallallahu alaihi wasallama baamukubisa nayo oluvannyuma lw'okubaleetera ebikontana n'ebya bajjajjaabwe. Waidha qiila lahum, singa ogeza ne weetantala n'obagamba ittabiu ma anzala Allah,
bannange Allah yenna ebigambo byatussizza bamuziyiba fuhulyawo baali tebabitegedde naye tulina gye tubisanze. Kaalu bagamba bal natabiru ma wajadna alaihi abaana, fe tujja kgenda n'ebyabataata. Awalau kana abauhum, newankubadde nga bakitammwe. La yaqiluuna shay'an, akategeera kaali temuli. Wala yahtaduun, ate nga n'obulungamu bye baali bapanzepanzewo tebyabasobola kubafunyisa bulungamu. Munaalemera ku ebyo. Situla meseji eyo gireeta ogikube eno, ojja kusanga nga waliwo aya ezitukuba nga bazitukubisa nga tuleeta aya, oboolyawo nga ne basheekha abalala baleeta aya naye nga baseeka mujabi ne bannaafi balina ekifaananyi ky'abakadde baabwe kye bazze balaba ekikontana namwe kye musoma ne bagamba nti kama mbaya mbaya, ffe tetujja kuva ku byabamuzeeyi. Era bw'ogezaako n'ogezaako n'ogezaako, aya egambye etya mu surati Zumara aya yanamutaano, ulira Allah jalla jalaluhu anti atutonda yasinga okumanya embeera zaffe ne ala ya'lamu man khalaqa, yaliremye tumanya nga ate yatutonda. Bw'obikula mu surati Zumara ofunamu ekyekango, agamba atya: a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahi rrahmani rrahim, wa idha dhukira allahu wahdahu, abantu bobaga bagambye nti ekintu tukitambulize wali Allah yekka. Bannange ekintu kino Allah yekka kyayagala, aya yali ekwata kuba mushirikina abalina ensinza y'ebyobwajjajja nga n'olwaleero weeri bwe tubeera nga sincerely speaking abaana abasomyeko abaffe bano be tusomesa balaajana nti ewaffe seeka tekiyimiridde bulungi, n'abatayogera ensonyi zibakwata baali badde ng'embeera yabwe ndaba ngina kyeŋŋamba nga njigatta ku bali aboogedde, wadde nga b'e Butambala bavuddeyo bukuukuubira ne bagamba nti seeka ekiri ewaffe kyo kifumba mutuku, sikakasa nti ekiri ewaba mujabi kye kiteredde iwaba nafi embeera y'emu. Abaana babamanyi naye batya okubagamba lianna alhayau min aliman, alhayau min aliman, bo balowooza nti ensonyi zamubukkiriza naye bwe kimala ne kibeera nti bwikiti bwekiyimiridde. Tukyalina eddiini bbiri, waliwo ddiini musambwa abakkiririza mu misambwa ate nga abasiraamu balina amakanzu nga mmwe n'ebitambaala n'enkofiira, naye ng'enzikiriza ekyalimu akalumira. Bannange kibi nnyo okubeera nga naffe ogenda okufa nga tonnatereera, walisaanye ofe bakusange bamalayika ng'oteredde. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, bannange munnyambe, tebagezaako bamalayika okujja mu nsi gyazammwe okubajjamu emyoyo nga temunnatereera, tebijja kutambula bulungi. Teriyo kika mu Buganda kitiridde, wadde nga b'e Butambala bavuddeyo oluvayo olusooka ate ne bagamba nti kale Butambala yonna naye ata emabanda ate kyo kifumba mutu. Abaana b'emabanda baagala kunkyaya bakadde baabwe, era wenjogerera sirowooza nti nsobola okuyita ku kaalo mabanda, nyinza okuvaayo nga kye bankoze olidde. Naye si nsonga, bagambye abaana nti seeka ewaffe batuzaala mabanda, abo batebeeyogeddeeko ffe katweyogereko banaapimira ku ffe. Ensi yonna kati mabanda, abasiraamu basamizire abasiraamu basamira emisana n'ekiro, si mabanda yokka, si Butambala yokka. Empya zammwe ate nga mazima nnyini muli bawalimu ate nga muli basiika. Naye abasoma bino temubaagalirako ddala ddala ddala, babawunyira ziziira mulaba Saitwani eyogera kati. Saitwani yammwe kati yenze kiki, ayogera ki? Ebyo baabisomesasomesa dda banne, ndowooza akyali mupya. Bannange bye baasomesa byebyo, zibulira ssuula eno bw'egamba, teri seeka gwe bajja kwagala nga ayogera ku b'emabanda. Ne bw'ogenda y'okuwasa kati bayinza obutakuwa mukazi nova mityana nti ye wali mutabani wa nti waseeka nkata a'udhu billahi minash shaitani rrajim, yo Iblis niye abagamba Iblis. Tetukyogera nti lwakuba tunyumirwa, wabula olw'okwagala tuffe ffenna nga tuli kimu
nga tuli mu tenti emu wuliriza Allah bagambye wa idha dhukira Allahu wahdahu abantu bo bagamba nti Allah jalla jalaluhu mu bwomwo bwe gwe tuba twesiga yekka amasabu tugokye n'omala obeerako wokyogeredde kanekubemu akafaananyi ti nkyogeredde mabanda ng'ekyokulabirako simaba mumanyi ebifaananyi nti mabanda katugifuule kiki ekifaananyi n'omala oyimirire emabanda n'ogamba nti bawalimu nti ate mabanda nze simanyi yo naye nkakasa nti waliyo bamashaifu kubanga kitundu kyebutamba sikyo naye n'omala weekangabiriza nti bannange ti amasabo tugalike tudde eri Allah yekka infact waliwo omwana yali sitinze ebintu nagamba nti abalongo bwoba obaagala bali mabanda obusamize buli mabanda amasabo galima simanyi yayikoze lisiti namba eriko ebintu nga kkumi naye nga mwana muzaale alabika wa mukitundu muli nanga aseeka nyikiza kati nze bakube nze nyikiza abaana bandeetedde obuzibu nyikiza ewaffe kiri bubi nnyo balina obulumi bwabakadde baabwe kubanga byetusoma bibalaga nti wallahi billahi tallahi ne babala bafiira ku mbeera gye baliko tebajja kutuula mu tenti emu oluvannyuma lw'okufa wallahi abaana bakikakasa taata ne maama tebayinza kuwona okusinziira ku bye bawulira gamba tusaase nawe toyimiridde bulungi abaana bali tubatwalanga ekyokulabirako ffenna tusaba kusaasirwa ffenna abaana bawulira ebintu bino nnyo balina obudde bwabyo ate bwe babiweereza bamuzeeyi eka babagulidde amasimu baagala gaasa bo baagalako mobile money yokka kati abaana balina amagezi ge basaze nti muzeeyi nti eyo esimu kwe mujja okufuniranga ssente naye ng'ekiimunda baagala bafunireko n'emisomo n'emisomo jo nga ddaba temugiggula kubaa oba ogiggudde wano bagiraba naye mobile money baziggula naye emisomo tebagiggula lwaki girimu ebinyiizo biva ku ki kutugambako aya yayogera wa ti wa idha dhukira allahu wahdahu bw'omala n'obaga nti allah omwatumala masabo tugamenye ebitabo tubireke biyinza okuba nga bifuna naye sik bijja kutufunira ate nekibooko bijja otugoba ku luzzi allah agamba nti n'omala okyogerera emabanda ekyo nti amasabu tugalike ebitabo tubirike ishma'azzat kulubu llazina la yuminuuna bil akhira emitima gy'abatakkiririza mu bijjanja ishma'azzat giwulira obuzito era ogenda okuwulira akamu ku bubonero bw'obuzito buno obuli ebweru omuntu wootegerera nti mu mutima mulimu obuzibu eddaffe bwe twabanga tula baganda baffe bano baseeka twanga bokya bulooka bateeka ebisubi waggulu bw'olaba bitandise okukola ki okwaka ng'omanya munda zigize eki n'omuntu gw'owulira nti munda waliyo akazito omulabira atumbula atya ogenda okuwulira nga yeesooza atumbudde nti munda ekiri munda kiyidde ogenda kasi tookakola ako bagenda kukubuuza wakakola lwaki nti munda waliyo ekyali kiyidde simanyi ompulira bw'abanga ate ayidde nnyo zaagala kusiriira akoogera asituka bw'aba taliiwo n'amala awulira eddoboozi ly'oyo ayogera n'agamba oyo yoona asamwasamwa nebyatategeera genda gonzigireko sente zange awulira naddoboozi ng'okyali ku mukaddima nagamba nti saagala byayogera kasita olya saagala byayogera ng'omanya nti oyo yafwa twali jjuuze tulaba nazzi kuno ebusoga ngeriyo envunza allah bayetedde ekigezo zaalumanga abatiikya ne zirima ba dairekita ne zirima abayizi ne PTA yonna naye bwe baagezangako okuleeta eddagala nga bazadde bagamba abaana mudduke
Ezi mbunza zafwe za kyabazinga ekisegeso ekitaliibwa nsolo olidde nga basekati bannange tunakwata bakwate olwaba embunza zaali zirabikako naye ate korona banaabagema munagemwa mmwe embunza zaali zirabikako naye kanakatalabika kale emitima gyaba abantu baga nti nze sijja kubiwuliriza ebyo jaalu aswabiahum fi adhanihim ne baddira engalo zaabwe ne banyiga akazikiza bali aba Nuhu engalo baziteekanga mu matu naye okwefaananyirizaako aba Nuhu abaleero kiyasan ng'obadde oyagala okubapima kyebafaanana ono olugala aluteeka ku kanankani nti aseruza buseruza nti awujjawo nti era ako akayimba ka gundi teeka ti bayimbi kyabaliko kuba siina gwe mmanyi andibabonera baliko edikenzo saagala mwefuula ennyo bannabbi nti nsomesa ba Ayubu alaihi ssalaamu kamiliyo nyakyaliko ate gwe naawe nange nkusinga kuliko kati abaana abato wizu yani kamaika ekyo sikimanyi toyinza bamanya ngenda nkuseseepulayo kati benkubuuza bakaliiva wamma taata weebali naye nze sikyabirimu tuteekateeka nteekateeka ya malayika etusange ngaebintu twabiti walata muto nagwe tuliko watazawadu tuli mukusiba migugu faina khaira zadi takwa bagaye nti omugugu omulamu gwegugenderamu bino naye gyejamesi kamaida abo nebwe omusimba wali bankuba emiggo simumanyi ama maama mesi kamaida omumanyi maama yesibira akhira yetaliko gwegwa yazina ajja kujja naye kamaida waidha dhukira allahu wahdahu koomala oyogerera ebutambala nkata nti abanga ebintu tubireke allah jja tumala ishma'azzat qulubu lladhina la yuminuna bil akhira abatakkiririza mu lunaku lwankya emitima gifuna obuki obuzito si kyangu kulaba muntu nti afunye akazito naye reaction ziraga yeesooza akuyisaamu emimwa asituka agenda yeekandakka ayombera ebbali akola obukuukuulu ye abaana tuzadde bana batalimu kategeera kati bagenze kuleeta nti mu ddalasa atusomese nga nze mpulira oyo obwo bwonna buzito bwa bigambo bino ku bantu kubagamba nti allah yekka amasabu gokyerwe ebitabo bigeze ebitabo kubaabasiraamu basamirira mu bitabo eno mala okyogera bwotyo ng'oli butambala nti abange baulama bali awo mu makanzu baulama basuulidde ebitambala ebyakiragala enkofiira ennene ezirika ati nazo bazizingiriddeko yoyo gwetera okuwulira ayogera kati siyinza genda butambala kimala kukka bayinza covid ali eyo kati nomala weetantala nti kiki oteeka ogera ne security obuulira eno waliyo abakuyimiriddeko bamuzeeyi bayinza okukandula lwaki nga bawulira waliwo obusungu kulumuutu bighayidhikum katubyogere ekibookya kibookye walaga nti waidha dhukira alladhina min dunihi naye nomala oyogera ng'owagira ebitali allah ng'ebyabajjajja nomala ojja sheekhi nga gweowagira byabamuzeeyi owagira taali sigandi ttaali lharamu naye ttaali ate lyali obusiraamu bonna noga nti abanga ettaali likendezebweko abakuba ebitabo byammwe mukube bamuzeeyi ne bagaa ndi abanga amasabo gammwe tebabookyesa byammwe eddiini teyajja kudibya bya buwangwa ne bafunayo sseeka atambulira mu layini eyo agambye atya allah waidha dhukira alladhina min dunihi naye noomala oyogera ku bitali allah mu bwomu obwo idha hum yastabshiruuna ogenda okulaba nga bamuzeeyi bajaganya salla ala nabi ekyakyogera asituka jja kuwa kizike
wama soma baba soma baba abana bagenda nabasomera bano yirimu esasamaza nga sente zebakuyira obuyinzi era ayagala sente eyo nkuzikidde seeka mujebi nti genda bugenzi bali baseeka nga gwewagira kyabwe ezaku myasika bishiruno ogenda okulaba nga buli muntu eyabadde afulumye banne bamwita nti waliwo abuulira omulala jangu nti aliwa nti ali mulayini ezaku myasika bishiruno ogenda okulaba nga n'abakazi eri baga nti azagarir waliwo kibayita zagarir akalulu kebusoga ndikyekyo pama mweyagale baana bajja basoma bano ebitabo batufuulya ddala batasoma bafunyeyo waabwe irahumyastabshirun okea basituka bajaganya bakufuuwa batera kufuuyira ku ttaali naye wali bakufuuyira ku kigambo kigambo n'afuuka n'abeera wetuli n'afuuka ekintu ezaku myastabshirun ogenda okulaba bamuzeeyi we bafuna abawagira ng'avudde emisiri avudde madiina ne bagaa ndi andi misiri isi yewali univesity enkulu eya kairo nti ye balabika bali bebasoma tebabitegeera bulungi wamma al masriyun takaddamu mutusomere ezaku myastabshirun kitegeeza ki nti ebigambo bino ebya allah tebiwooma kale jjo twatulugunyiza abakazi tetumanyi kye banaatuddamu kubanga ffe twafuuse ekyeneena katubadde kuba walimu bavuma abakazi bavuma abakazi balowooza nti ffe tubavuma mpero bagamba nti rediyo bwekubikira bwojasa toba feya kakati nze ndi rediyo olidde ne bwono oyogera otya ne bwe naaba sibyogedde omwana w'oyo gw'oweerera ayigwa obusiraamu ajjaku okubyogera nga wuwo ate era omuzaalukuke bwonooba toteredde mubajja okufa nga obanyiigidde obakolimidde ye muntu ajja okubuulira bino abakyala twaboogeddeko nnyo naye si lwabubi kuba abamaama baffe be batuzaala bannyinaffe bwe tulaba allah eno kyaboogerako naye nabbi sallallahu alihi wasallam kyaboogerako nga kinaabaleetera obuzibu wallahi kituluma netwagala tukijjeyo batereere kufa abasange nga bateredde omwana yagamba kusanga oteredde oba kitegedde tetwagala maama wange ne maama wo tetwagala ku lunaku lw'enkyaba mugobe ku luzzi tetwagala bino ebinanka bya siraatwa bimusike twagala maama ayitewo agende eri buli kyonna kyetuwulira ekikosa maama ekyo tetukkiriza kukisirikira kubanga ajja tunyigira nti lwaki temwatubuulira maama owulidde amawulire ag'essanyu ge gano surati nahli aya 9:7 waliwo amawulire ag'essanyu maama agawukana n'agajja agaabadde ag'ennaku enjereere ku saidi y'abamaama kuba ajja ekituufu tetulina kye twayogedde kirungi nnyo ku bamaama era mwe mutuzaala mwe bakadde baffe ate twagala tubeere nammwe wano n'eri allah agambibwa ati kino kizinga ffenna bamaama ne bataata audhu billahi minashaitaani rrajimu man amila salihan omuntu yonna alikola omulimu omutuufu omutuufu nateesebako olw'okugjamu ki omulungi kizingiramu endaba etali ntuufu man amila salihan omuntu alikola omulimu omutuufu tusobole okwewala man ahdatha fi amrina hatha ma laisa minhu fahuwa raddu olidde alikola omulimu nga mutuufu nga n'agukola mu butuufu bwagwo nga bwe gwakolwanga luli jo nafunye ekyekango abaana bansoomooza naye ate bambise mu bubi omwana yampeereza ekibuuzo bagenda ne basala ebibuuzo byabawulaba waliwo omumanyi omu bamwyita Fauzan musajja mukulu kati alabika yunahizu 80 yandibeera aleebeera leebeera mu 8
wetwabeererayo nga be basheekhe abavubuka abato mu myaka ataano. Babuuzizza Sheikhe Fauzan. Kakati nga bwe nkugambye nti muyimbi kyaliko omwana oli ne yeesowolayo n'atubuulira abayimbi abaliko. Twakanya abaana abali modernized abatambula n'ensi nga bwetambula. Ye kati bugaseka mujabi muyimbi kyaliko nti Paulo Kafeero ayinza okuba atusuula ebuziba. Ye kasita yakoma ku Paulo Kafeero ne basudde yazzaako basse badduka. Awo bwemubuulizaawo ng'odde mu livansi muba muli mwenna. Kakati bano bannaafi abakulidde mu madalasa ate ne bwemubuuza basseeka baasomako ate talina gwakubuulira. Bwemubuuza abayimbi talina gwaggyayo, basseeka talina gwaggyayo, bwogera mu by'emipiira oba omuleese. Akati waliwo basseeka seeka bamwokyeza ekibuuzo abaana ne bakisalamu ne bakimpeereza. Ekibuuzo kigamba kitya? Muwarabu yabuuza muwarabu munene, yabuuza kakensa ya Muhammad Salaberi. Sheikh, naam. Omuntu singa aba tagenze ku maulidi ge babuuza we Saudi ndo zaasa ansa ogifunyireko hafu. Babuuza Sheikh omukulu omuzeeyi akulidde mu tawhidi ng'akaddi ne bwomulaba atonyolokoka tawhidi kati baka nti seeka kisomere bataata baffe. Ye meseji erimu agamba nti era nabuweereza buli seeka gwe mmanyi nti gwabadde mulimu gwange kiro nange okuweereza era bangi baabufunye bendaba nga bwabwe sinza kuweereza seeka Mujabi kubanga awunja kuba muvuma. Naweereza nange kuba sinza kusirikira akantu ako. Ojja kunoonyeza aya nadde nyinawe ngitadde abakweka irimu simanya banagijjukira nakutumuna eka Mujabi gwe Qurani yosigesiga kubanga mbojjerere. Kati agambye atya mbadde ku kigo babuuza sheikh nti tajja mukaddana tera nogenda alansasire baulama abawangalidde munsi. Omuntu singa aba ku maulidi nga tagenze naye ne bamuleetera emmere oyina ekibuuzo ky'abaana bammwe bangaingi batuuzeeko nti seeka basomere watula alaihim babuulire ddala nti babuuza seeka kati ndala nti singa omuntu alya buli mmere naye nga ye teyagenze naye seeka Mujabi bwebasibye akaveera bwakaleese waka akkirizibwa okulya ku mmere eyo seeka nga teyeesise na kyetegereza okwesika okumala okufumiitiriza aga emmere eri haramu wallahi billahi tallahi bweyogedde nga teyeesise namu nange nze nike nyini neesise sikiri ebuli yasense muka ilimu nga ne bwakolla n'afa okakasa ndi muzeeyi abadde bwe budde olidde yagaye nti emmere eri haramu tokkirizibwa kunywa yadde okulya emmere ebadde ku maulidi nenga nti ekintu kino nakisomesa nti aba muzeeyi yate bwe nalowoozeza nnyo nga aye nkwata egamba nti tosirikira kaakati mbeera mu semusota guli muntamu bwe nkyogera bajja kunyiika bwe sikyogera hawa anyiika omanyi kibaita semusota guli muntamu edda bamuzeeyi baafumbiranga muntamu entamu zaabanga bazikoze mu bbumba era balina olugero oluga nti entamu eyatikira omugoyo tenenyezebwa kubanga omugoyo bagusossa maanyi naye entamu neemala eyatika nga osokuta omugoyo entamu bagisaasira nti weewaawo efiiridde ku mulimu nga baludu. Kakati entamu ezo zaabanga nzibu naye omukazi bwe yagendanga muzeeyi maama okugyayo entamu ng'erimu enswera emisota gyalinga mingi tegiringa kati kyekyabasimbyanga taaba ewaka
yigende kakati mwasanga ngenta munga erimu enswere nene ne bagase musota guli muntamu entamu yefumba ki bwoga nti kampenswera n'entamu byombi temwijja kulya bwoga nti sijja kujijjamu wakati byonna temulya bwesigalamu temulya bwojasa temulya yese musota guli muntamu nange mwendi bwesikisomera baana ng'ate abaana bakimpadde siyitawo ate bwe nkisomera siyitawo bwe nkisomera bamuzeeyi bankuba bwe sikisoma allah anyiiga kati abaana banfudde semusota guli muntamu buli kaseera baleeta ate singa byonna bye bampambisa omuli singa nammwe mwanzirukako dda naye olusinga nenkibaza nenga ti bano kagira asigaza kubanga okweka irimu si kirungi agambye atya kuba kweka irimu ako wulira ate eyo yesinga okundyetera okwogera byesandyogedde inna allazina mazima ddala abantu abo ha yaktumuuna abatuulira abaana bye babagaye nti mubiteekeyo bamuzeeyi babiwulire oba bebakanula bakanuke ma anzala llah allah abiisizza min alkitaabi nga babikukunula muno mu kitabo kyaffe si mu njiri si mu bya bujjajja bya muno mu kitabo kyammwe wayashtaruuna bihi thamanan qaliila babituulira olw'okwagala okulya emmere etalina gyebatwala simunye owulira olw'okwagala babawe marhaba olw'okwagala nga bafunemu thamanan qaliila allah edduniya yonna ne webagikuŋŋanyiza ne bagikuwa eba thamanan qaliila ky'oba ofunyemu kyalayisi nnyo kubanga allah agambye nti omuntu ne bwali baayina edduniya eno yonna ku lunaku lw'enkomerero ne mumugattirako n'egifaanana olw'okuba terina kyezitowa asobola okugiwaayo abeere ng'awona ekitegeeza nti terina kyezitowa yonna thamanan qaliila bakuwe emmotoka otambuliremu bakusitule bagambe nti wuyaze alinga nabbi ayambadde ejjubba okukira nabbi kimwemwabbano bateeka mujabi nga bakyali munakani ku mirembe gyabamashaikhi gyenazzi kuno bano nga bagamba ayambadde ejjubba alinga nabbi wulira mbu ate antereeza yonna sentensi nfu bimanaha wabi alfadiha olidde nti byonna byagolola bifu era ebyerere baga nti omuntu yenna agezaako okutuulira n'akweka amazima agali mu qur'ani nga gazze olw'okwagala okufunamu buno obusente obwawano obwakiyita mu lujja kabube nga bujjuza fuso kaliba ettaka nga mairo thamanan qaliila ogenda kubyeyagaliramu akabanga mpaka afaanana tebirina thaman tebirina price bikutwala buziba tebibangako na mbeera ya muwendo guli awo allah ensi yonna bwagitunulira agamba mataun qaliil thamanan qaliil bwobulamu bwennyini butono nekyebakuwadde kitono compared ku kiri ekyolubeerera kino kigenda kuvaawo ala kulli shaiin ma khala llahu batilun nagamba tya ulaika abo abaganye okubotola ebiri mu qur'ani nga bwe bamala ne babotola tebayingira mu ddiiro y'abamuzeeyi nomala obibotola bakusibira ebweru w'ekidaala nomala obibotola toliira ku hadara nomala obibotola oba old man out oba otunulirwa bubi agambye nti mubirye ne buli kyolya ng'okiriira mu lefuti ng'okirya lwakukweka bigambo byange olaika agambye atya ma yaakuluuna tolina kyolidde tolina kyotadde mu lubuto illa naaro okujjako oli kumanda oli kumanda ga muliro g'oteeka mu muliro mu lubuto abamu omuliro tugutya abalina bagumu kinanjo kyankimize
ulide nomara okweka ekiri mu Qur'an olw'okwagala okukiryamu ebyo by'olidde samanan qalila tebiina kyebizitowa ate tolina kyotadde mu lubuto illa nar otaddemu muliro kitiyo sijiko wala yukallimuhum llahu yauma alqiyama allah agaye nti gweseeka eyatuulira amazima nkukakasa akamwa akalyogedde amazima nekoogera ebirala nze naawe okwogera naawe si kikijja kusoboka wala yuzakii ate sigenda kikunaazaako ekyo sigenda kukikuna sigenda kwogera naawe ate sigenda kukikunaazaako tioli kitukula ultimately nkuwalawala kutwala ku kibooko otegedde seeka eddiini twagyesomera mutusaasire okubabuulira bino tuti omuli agambye nti abantu abatuulira amazima nga gali mu Qur'ani so nga bw'oba ogasomye bamuzeeyi emmeeme ebasinduukirira ishmaazat kulubu lladhina obawulira nga emmeeme ebasinduka baagala okusesema si kusesema byakulya baagala okiwandula ne bensooza kasoma muki nti nsoma bya allah gwosinga omutegeera nti muwe munamugeamutegeera naba abasoberemu naga nti seeka yenna alituulira ekiri mu Qur'an nga nze wabilhaqi anzalnahu wabilhaqi nazara watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla ebiri wano ge mazima bwe bwenkanya sinza kubabuulira bya bwewussa la raiba fihi nendeekana nammwe noomala gweseeka okituulira omukisa ogufunye n'obutege teyafaayo yaga inni daawutu qaumi laila wa nahara ekiro n'emisana wonna mbadde ŋŋenda awali olumbe nga mbazinduukiriza ku mawulidi ku makya mbeerawo laila wa nahara nga baabikowadda naye nga zesita naga nti falam yazidhum duai illa firara buli wenkyamanga bandabe baabamu ne bayitamu naga nti twakoowa abatudde ne batula jaanu asabiahum engalo bazitadde fiki fi adhanihim njogera mbalaba naye nga nze nta omanyi embeera y'ekirokole omulokole abeera mukoona mukampala nga yaga nti akuyita oba weyagala oba toyagala ojja kumuwulira naye nga gweoli kubiryosi tudde n'omugugu otwala mputa yokulya naye nga daawutu qaumi lailan wa nahara bwe batuuka wendi engalo bagiteeka mu no yabonabona yali amaiza naagaa nti rabbi ntemu maliriza la tadhara ala al ardi min al kafirina dayara nkwegayiridde tolekaawo enju y'omukafiri neyi innaka intadharhum bunoobalekawo ngaoleseye just onle wanu nyumba enju egi yuvillu ibadaka bano bentadde mu lyato lyange abalongoofu eyo enju emu egenda boonoona oliri dwanuhu nkusaba latadha ala l ardi ku nsi kuno nga bwefaanana yonna oba mityana oba kampala ensi yonna gyose tulekaaka akasiisira naaka latadha ala l ardi min al kafirina kasitakabaka nga gwokakasiza nti kalimu omukafiri kabe muto ne bwaba mukafiri nga muto bannange eddwa ya nuhu nno bannange enkulu kabeere ng'ali zimbabwe nga mukafiri bebi eyo enju gisaanyeewo ne bebi mujjeewo kubanga tulinawo betugenda okuteeka mu lyato muno twagala bagenda okuva mu lyato insha allah ninsi namu naye ne bwanaaba bebi nga mukafiri n'akula ajja kubuza yudhillu ibadaka bonna abali mu lyato abatwala generation gyanaakula nayo sijja kufuna mu mba mmenyekedde bwereere kati nsaba ensi yonna gyoze buli awali wala yalidu illa fajiran kafara ne bwaba bebi ajja kuba mukafiri yo naye mutwaliremu kuba bano betutadde mu lyato twagala tugenda okuva ku nsi nga kwaziina kwekuli ku nsi olamuzeyi be yanyiiga gino some ripota yemu eri bagyeta surati nuhu ripota ya nuhu yasooka niyeyanjula
omulimu ngukoze kiro n'emisana kati owunziko otya nti ekusinza ku experience yaetete emyaka lukumi olumpa bank webaza nti naye olukumi bino byenzigyemu wammanga ensi yonna sooka ojoozi yonna ti bana abokulyaka tugenda okujja nga kusaala kwekuliko nayene bwekinaaba kibebi ng'okireseewo mbantawanidde bwerere ab'embuto yojjaabo natwala wala yalidu illa fajiran kafar n'amaliriza rabbika firli walwalidayya kikulu nnyo okumala edduwayo izo byonna saba byoyagala mu nsi okuyigira ku muzeeyi waffe alaihi ssalaamu mu nsi saba byoyagala emmotoka abakazi abaana naye owunzikanga n'ekigamba rabbi gafirli ekyo kikulu nnyo nabinuhu yasabira bakadde be ng'alina emyaka lukumi lweyamala ku mulimu oba bakadde be balina nkumi mmeka gwokakasa nti eyedduwa nuhu yamala kuyita bantu ku mukolo bagende butambala ebigambo byonna byayogere bbiwulidde asamalayizinga aga nti omulimu ngumaze byonna naye rabbi gafirli walwalidayya waman dakhala baitiya muminan walilmuminina walmuminat waliwo obustatementi buli awo bobutunuulira bukulu nnyo osookanga neweesabira gwe kennyini rabbi gafirli nze nsonyiwa nuhu ayagala magafira nga nabbi mulamba myaka lukumi akola ye waliwo ebitatambula bulungi togwe byotamanyi rabbi gafirli bwomalanga okwesabira ozzangako ki walwalidayya taata ne maama walimandakhala baitiya n'abaana bano kati nganze walimandakhala baitiya abali mu nju yange olwoza abanju kijendimu abawuliriza bange abaana bange bano abaana bammwe bemwanzaalira nyina obbasabira kubanga boolekedde omulimu omunene nnyo mbasudde mu kabiga ako banaabano abawulira ebyange nyina obbasabira kuba nze kennyini nze mbamisiza obusika tebayinza kusikira bakitaabwe ate tebayabya nyimbe nga taboonoonye kati benyonoonye bano abaana bammwe nyina obbasabira mbamisizza obusika mbavumisizza basiru kisimanya batabuliika okutabuliika kiba kivumo wane waffe tebalina magezi enyimba ezabanyaabwe nibogusaba sente katakyakuwa kati ebyo byonna abaana bange nyina obbasabira nga ate mumubazaala naye kati baana bange musaidize obuyi buno abamu babazaalukusi abalala babavumyevumye nuhu yasabira asaidiye obuyi bwe waliman dakhala baitiya n'abaana abatambula nange abaami basudde mu buzibu omwana ali edubayi bamuga olumbe lwaolumbe tajja kukkiriza tumuyite mu busiraamu edduwa ya maama weetuuze naga nabivaamu wulira omusiru olinayo nyokosiye katonda wa wano ne bavuma kale bambi omuwala oyo oba omulenzi oyo nyina omusabe nganze amusudde mu kabiga oyo seeka wamwe ali bazaala katonda w'okunsi omumanyi nebabatiisatiisa kati beetaaga kusabira nga nowo bwe yasabira abali mu lyato waliman dakhala baitiya kati nabali basabira abali mu lyato lyabwe nange nsabira abali mu lyato lyange abaana mbanyweza nti bino ebyaffe birimu okuvuma byetukutte nabbi byamuziise ewatali waabwe bamaseeka bangi bali mulimbu ba Abdul Hakimu basekimpi ba Abdul Karimu bali mulimbu enkoowe naye nga balina gye babazaala ebutambala bino bye byabaziise enkoowe byabatawaanya ahyaan wa amwatan kati nammwe mwesibe ezi ate taata yagambye okunzaalukuka mugaa kuzzeyo munnabaana akuzzeyo akuddemu akuzaale
ojengo oli mupya alikusaidie mugaye ntata nebono okuyiraki nabbi sallallahu alaihi wasallam bamukuyiga bakola olukiiko bagamba tutuma abootwalibiri taata womutwe yamukuziza amutugambireko bwaba ayagala kuwasa tumunonyeza omukazi biri baddalu tulina abasomi ba rukuya bwabuba bwavu tujja kwesonda buganda buladde naye alekerawo okuvuma bamuzeeyi abootwalibi musajja watu yagenda tibakadde bwe bantumye nti bagamba ki ti omutwe we guba gwalwala bayinawo omusomi weddwa abalogo bakakensa abatamanyi mizimu giri ku mitwe bavumula emmandwa kati bwobanga oba opanga bya nsimbi ngaabatubuka be beepanga tibagenda kusonda entende bakuwe n'ekibanja ate weweo bweyagala bufuzi tojja nakuvuganyizibwa olikyalenga kaakati nti kiki ekirala ekikutawaanya nanga taata batumye gwe nti ye message gye baddize ngifunye bagaye nti lawwadau shamsa fi yamini walkamara fi yasari singa baleeta enjuba ne bagiteeka mu mukono guno neetuula mu guno nga nze ngicontrolinga enjuba omwezi ne baguteeka muno nga bansaba kuleka kiki abayagala okwemulisa asaba nze singa bakisobodde enjuba ne bagijja mu ggulu ne bagiteeka muno omwezi muno ndeke kyendiko gendo bagambe abakuba muganda yaligambye bakombye kuki nkombye kuki nkwembye kwerima sijjako omuntu olaba enkumbi erimu otandise kukomba nkomba omanya njala nyingi enkumbi n'ogikomba mukyo kyogero girimisa gendo bagende timuzeeyi akombye kwerima saasira nno gwe batumye abotwali bamubuuza omwana agamba ki nti byangambe simanyi bamu nabisobola ngaye mugere muleete enjuba mugiteeke muno n'omwezi muno naye ne bwe munaabikola nga emyezi atudde najo n'enjuba nga si bye byobugagga ebyamaanyi buli muntu byeyetaaga agambye tajja kuleka yadde nga mubireese eryo lyali eddaala eryawaggulu mu kukola ki nga wano boogamba okudda ku bbeere rya oba okitegedde abalabu ne bagaa nti agaanyi nti agaanyi kayogedde ekyo tukoze tutya nti tufuneyo abavubuka bamutte ate olooza tebagenze mutta ate bwe ngendawo tetujja kusoma kaakati nabbi Nuhu asabira abaana be buli seeka alina okusabira abaki wala ibadillahi salihin eyo oyinza okulowooza nti oyingiramu naye nga tegwe osabira basalihiina eyoyidduwayo nga gwe togiriimu assalaamu alaika ayuha nabiyu warahmatullahi wabarakaatu yeyo assalaamu alaina waala ibadillahi salihin nga te gwe tokiriimu alaina toliimu ne masalihiina naye nga gwe okibayiridde kaakati rabbi ghafir li walwalidayya waliman dakhala baitiya mu'minan walilmu'minina walmu'minati buli yenna aliyita ku nsi kuno nga musiraamu musajja oba mukazi musaasire kati buli ali ku nsi kuno yayingira dda mu dduwa ya muzeeyi Nuhu awali rusul kasitobera mu'minina walmu'minati wayingira dda mu dduwa ya muzeeyi wala tazidi dhalimiina naye bw'obanga oli musamize bali bamutawaanya kiyalabako ki wandigwa ate mubuuyi buli omusamize yenna gyalibeera tomwongeranga illa tabaara atabaara atyo afiire eyo kati kwomusamize ojja kutabaala allah abasamize tulina tukyalina obuzibu wano mu ggwanga alam tara anna allaha agamba nti anna arsalna shayatina agamba ti aya eyo wuliriza eyo sitaani gwe mwina yemba omusamira allah amwogerako naye wallahi talina kalungi gye muli nga bwe twagambye jjo mu surati alam ahdi ilaikum ya bani adama alla taabudu shaitaana naye muli basiru mmwe abaana ba adamu mmwe muli basiru ba kikaaki
bwe mwali mujja ku nsi jajjammwe saakola naye endagaano ng'emugamba alla ataabudu shaitaana temutambalanga sitaani ne mugikwana innahu lakum aduwwun mubiin kyeyakola bajjajjammwe bwali bujja jo twagambye nti omukyala allah baasisinkana aduwu tugambye nti inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum ne saitwani naagiyita aduwu naye ku saitwani yateekako aduwu aduwu ki mubiini kyatateeka ku mukazi omukazi aduuyi naye ate saitwani yasuumukamuukooko nebeera mubiini lwaki saitwani aduwu mubiini ngate omukazi aduwu bwaduuyi kubanga omukazi ono tubeera naye mu mateeka naye oli tubeera naye mu bumenyi bwaki bw'amateeka ate ono olwolumu yandisekasekako naye olitasekera ddala oliyo ali mubiini pyuwale aduwu mubiini ali plain naye ona oluusi akatunda obulabe bwe bwabulaba okusinga obwoli ate nno mutya ekyo kigenda tenakyo kubongera obubanyiiza aduwu mubiini abawa abamulungiko okusinga aduwi atalikkirira kuba eba otutegedde omulaba atalikkirira mubi akubega ngaolowooza wuwo muli naye naye aduwu omubiini oba omulaba oyinza nokugaa nti auzu billahi min ashaitaani rrajimu naye ono atali mubiini osula naye nolowooza wasuze na muntu oba okitegedde ekyo kiba kitegeeza ki kubonna ani asinga obubi aduwu omubiini omwaka omuntu omulabewo nga ye yakwatulira nti tuli balabe nabalabe ono nga mulabewo naye takwatuliranga ani asinga obulabe kati shaitaani aduwu omubiini ono bamugambye aduuyi bwaduuyi kubonna ani asinga obuzibu aliwa yogumwogere aduwu omubiini oba kiri omwewala naye ono aduwu lako mu aduwu omwana omuteekamu ne fiizi ate nkya nakubba ekiso omukazi omuteekamu esente nkya nakusalako ebisumuluzo oba okitegedde aliwo asinga obuzito kubanga aduwu omubiini toyinza muwa bisumuluzo byo ajja kumenya edduuka lyo omumanyi tetukwatagana olidde naye atali mubiini laba ebisumuluzo bwabisudde obujaasasesale abantu ate obubi obuli mu bakyala togenda kubutegeera omukazi munyimunyi seeka totubazeemu ka buntu sini ebintu mwe mubadde mutabivuunu kati nze ensobi gyenkoze eri egi kusoggola nga mumubadde mugiraki mulima bulimi muwala buwazi kati ndi omanyi kye bayita amagadala amavuunike nze ntema amavuunike seekamu gye bibadde bulijjo bagira kuwala buwazi bamaama bajja kunca wamulumulwokka emisomo gyonna emingi gino bwe ginaa gibayisiza bubi mugibuuke naye nga temunagibuuka kuba tegiri mu feva yammwe asobola omukazi ye nabbi sasala bafe yaga nti okugenda ngenze naye kyendese ku nsi kuno ekisobola omusajja okumubuza n'asiriwalira ddala mukazi naga nti awal fitina eyasooka okujja ku nsi kuno fi bani isiraira yali muki n'omulambo ogwasooka mu nsi muno habiru ne kabiru gwava ku mukazi naye nga utamanya byafayo mulowooza ensi mwagiguddeko eggulu fakaanama harra min assama mulinga bwe bajje mu ggulu temwagala kumanya byafayo mulinga bwe bajje mu ggulu ne basuula kuno oba ekitegedde ensi ogiwangaddeko tomanyi gyova tomanyi wooli tomanyi gyolaga kati tukubireto gyolaga nti ogenda ogwa mukabiga nti nze ngenda naagwiramu eyo
edin tubi na wano we biri ma farratna fil kitab fil kitab min shay mushtama cha mabuli kimwa kala mu kiri kati ka kati kwashi Allah ya dunya history asoro kuyamba ko wandu wachi akunyimiza ebijinja uliko kubera mu nsingo litaiha yati huna fil ard utaya ya utaya kakati omukazi omukazi bwabaya akalo okutegeera mukazi munne kati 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 bakazi na bakazi pa basajja batujemu mtu wangu de kati ekitawe tekirese bakazi na bakazi omuganda n'omukazi kati omuganda kula ntujivudde mtu zembaganda kati bakazi bitutunulide omuganda n'omukazi omukazi kayogereranga ko omukazi munne kirungi bakulimba tubadde baganda sojja mtu tulugunja kati tuli mumwe mwennyini kyoba abasajja tuba tulugunja kati tuze mu kisawe ky'abakazi biriri engero olusooka kabugo kakadde omujja n'omujja kabugo kaki tekabulamu ki era nawe oli ku nsekere omusajja omukulu otegeera nsekere ebiri ebiwuka eba nenzimba kuli era oli ku nsekere ekiwuka ekiruma bali bategeeza kiwuka ensekere ogimanyi nti omujja ne mujja kabugwa kaki tekabulamu ki ensekere bali bategeeza kwevuma mulambo ku mulambo wekyali ku kwevuma yaseka mujabi subhanallah temuwangaddeeko wano oli kukuvuma omusajja gaseka mujabi yalina emyaka emeka omukazi tuli mu kisawe ky'abakazi abasajja twakivuddemu kati bakazi na bakazi biki byebyeyogerera nti omukazi ku mukazi munne amwagaliza ntaana jukirako Aisha radiyallahu anha nga nabbi awaana omufu mujja waabwe Khadija Aisha yali yakitinganga atya nabbi ajjukira Khadija bye yakolanga ki maka gaani sigasiika mujjabi Aisha agaana yeggwe Allah yakuwanyisizaamu mu mukazi yali omuzeeyi wafunamu abaana abato niyo gwe waleme omuzeeyi takuva ku mimwa amaka ge njogereramu ogamanyi ne jibulirwa agajjamu ngate agako gajjudde misambwa maka gakyalwamu ne jibuliru ge galimu ebyo byenjogera awo omuganda bw'agamba kabugo tekabulamu buki goloza Aisha zaali nsekere kati saasira agange naawe agalimu byomanyi naye gali amaka agali first lady teyagala boogere ku mufu namwandu kakati webabanga namwandu bwayimiridde ate atali omulamu ku mulamu mutambuze kakati gwe oyagala obasa abakazi babiri babeere mu nju emu otyo nga bwowaano n'obuwaano Allah yakuwa amagezi mangi agasinga n'agabannabbi bajjajjaabo bagambye mujja na mujja kati era ne bajjajjaabo obusiraamu bukulemeddwa n'obwajjajja bukulemeddwa onootambula gwe olowoozani agenda okukafiiramu si ffenna tumufiirwe ate era obusaana bakuwoke kuba tolina kyoyize mu busiraamu tolina kyoyize mu buganda kitegeeza tolina bwoli vwawo ganti fena tumufiirwe ono tali mumagezi bakusimba wasigalewo zero azero ahsan mink mugere nga mugatta byenjogera kati omukazi bw'aba ayagala okutegeera mukazi munne kiriyo kimutegeeza nti abakazi tuli babi okuggyako mukamwana we ontegeera kye ŋŋamba
omukazi alitegeera bye tusoma ng'azadde omwana omulenzi, omulenzi n'awasa omugi, omukazi lwalitegeera nti bateeka bye basoma bituufu, kyetuli kyekyo. Wadaliru ala dhalika, tojja kutegeera mukazi nga tonnaba kuzaala mwana n'awasa. Mpiseewo hadisi ya wano egambi okusanga nazaalawo, onooza otegeera kati gwabadde agamba nti bayomba buyombi. Ezingiro sife twe okusanga nazaalawo, alqabru khairu minha. Iyo hadisi ya wano okusanga azaala bawo. Ndoza mama sirugero lwamwe mpulya mama eri akoneza okakasa obo onyumunguza bakadde. Tojja kutegeera mukazi biro byonna nga temunnazaala. Omukazi ngo mukazi okutegeera mukazi munne nga mutabani we awasizza mukamwana we yali kulaga kitusoma nti sadakallahu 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 al-aliyyul azim wa sadaka rasuluhu an-nabiyyul karim wa na'nu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Okusanga nazaala wedduwa eri mu Buganda eteredde nga teriiko nfuufu, muttafakun alayhi biijimai sukuti lulama. Abawano bonna abamanyi bakimanyi, alimuhum wa jahiluhum, sagiruhum wa kabiruhum, suguraahum wa kubraahum, bonna bakkaanya abakazi bakola ijimaau sukuti, bonna tebakyogera naye bakkaanya nakyo nti okusanga azaala bbaawo waakiri osanga amalaalo. Maama lugero lwatandika mwaka ki? Sirwaddako naye lukola oba nedda? Awulwe bajoga nti sadaka Allahu. Bo abakazi mwabatannazaala yereseeka mutuwaayiriza zaala. Nakugaye nti ebintu ebimu byetaaga myaka. Niye bwono tunatuuka mu myaka gyakyo ojja kuba bambi tokitegedde. Obusiraamu bulinyirira eddembe lyaki? Eyagamba okusanga nazaalawo yali Imaamu ani? Bukhari, Muslimu, ani? Abi Hurayra. Baabi Hurayra bamwaba wano be baabiterekera na kati bikyakola. Kati maama ono abadde ajja agamba nti nga mutwogerera ngaigati olina omwana omulenzi nti ye awasa ddi? Kale kebali kutanda ng'oli mulamu nga mutabani wa awasizza bw'olitegeera nti sadaka Allahu al-aliyyu al-azim. Allah atumanyi gwe bakwagala mu kabbuli oba bakusaalidde oba tebakusaalidde, ekikulu kabbuli. Alqabru khairu min wujudiki, teyagala kukusangawo. So ye ne bajja be kabugo kakadde, naye ate mukamwana yayagala kabbuli. Waliwo akalungi ke baboogerako abasajja bwe baatula eno bagamba nti abakyala ndagala nnamu oba ogobagoba n'osala endala. Waliwo ekirungi bande musome ebintu byammwe bigattegatte mujja kufuluma nga mukakasizza nti Allah yayogera mazima. Gwe omukyala akyawaana nti obusiraamu bubutubunyizza tukuwadde buwi myaka, genda ozaaliremu diini yonna gy'onooba ozaaliddemu omwana wo ku mbaga okyakale ng'awasizza akulaga ettaaki olyoke okakasa ebya Allah. Embwa yo okubula omukazi agenda bw'agamba waliwo naye yali musiraamu otye mukazi n'embwa, embwa yo genda omukazi agireki? Abo bagogo mubala siba baba bacha abo bambi ulama bali wano omukazi mulekeyo mpe embwa kati omukazi n'embwa gwe mukumu agezi kegwe kiriwe kisinga kinnakibeeri. Ebyo byaba ulama bamwe bakadde bamwe. Allah bagandi la yakiluna kati abakazi bagenda gandi la yakiluna shayar bamuzeyi baite batigira. Allah yabogera kodda ebo kitegedde ndioleeta embwa lekayo omukazi mubala gwabakyako ate nno bembuuza ya rabbi nange ye nabi mumwakulira mu mizikiti ebera kyemmanyi byabuwangwa.
basu de agambo mukazi nkwenge nkwenge mukimanyi kinyonyi omukazi nkwenge enkwenge esekera yengeza nti kasuli waba yenge ndolo jokuulira ku nseko zenkwenge nina nti wamu nenyimba tebaziwulira tebaziwulira naye tebazitegeera nti omukazi sente we zikugwerako naye bw'oyengeza awoagani olinayo akafotaata kaumeme jazakallah olinayo akafo oyalengeddeyo kasooli kasooli ayengedde omukazi nkwenge esekera ayengeza ate omukazi kinyonyi kibeera wali ntontogolo omuti oguliko entontogolo tekuggwa binyonyi naye ziggwewaga naye nzemanyi zona sirabawo fyucha abakazi balina omuntu gwe banoonya bamuyita fyucha naye talata alabika ali wala tewali fyucha aluda ngenze Dubai anoonya fyucha ajabuze ze nalimanyi nti fyucha kiseera kya maaso kati bamufuula muntu wano sirabawo fyucha njomata fyucha ajana mugumiikiriza nti taliiwo wano ne bamugumiikiriza bamunoonya abuze fyucha oba ali munsi ki gye baabagamba embwa erina emigaso gyayo ku nyama eryako ggumba ate gwe ennyama yonoogirya aye n'oteebaza naye eri erya ggumba ate neebaawo nekukolera emirimu obakutegedde naye gweoliddeko ennyama ate tolina lasayo ebyabakyala naye abakazi abalongoofu mwebali nka betwagaye nti mutambala abaana batumusindikira naye ate mulimu abalungi siwegambye aya neegamba etya billahi min ashaitani rajim agaye nti man amila salihan suratu nahli naate gambye aya ki twagimaze shayatine nakugambye nti bana abakola omukwano ne sitaani allah azitugaanye atugaanyeyo alama hadilaikum ya bani adama alla tabudu shaitan sikaba nti muzirumbagana zibalaba muti muziraba balabe bawaggulu nnyo gye muli ne allah agaye nti njagala mufuneko ekifaananyi mulabe alamtara gwe tolabangako anna arsalna shayatina nti fe tusindika sitaani tuzita kubazagadde okuba nazo tuzibateera ala alkafirina naye tutera kuziteera abatagira ki abatakkiriza byaffe ne bakkiriza mu sitaani fe tuzibateera tauzuhum azza zibazeemu zibazeeri azza si kwekuza tauzuhum azza zibazeemu ne zibazeeri zibali kuleebuleebu tebateredde tauzuhum azza zibazunza zibaze osanga seeka mujabi nga atambuza bigere nti bajjajja bangambye okusula ku lusozi bava ku lusozi bagamba nti ate kati oliwa ku nyanja anti nga twazitadde tauzuhum azza zibazeene zibaleebuukanya obusanga omusajja ngaona abadde n'enkofiira yennungi ataddeko ebbombo asibyeko boge gwa bbombo ogwemaka agujjeeko yoomu yabadde abasaaza badidde oluyina balusibye omusajja yeesibye oluyina bazina balongo abasajja bakulu bali mukukuba engoma bali mukuzina balongo tauzuhum azza zibazeere zibazeere gyomusanga zimuganye kuwasa oly omusanga zimutambuza talina nyangani omusanga aleebuuka n'atambula ayogera anoonya ebiswa ebyafuruka ateekemu kasita zikuteera aage nti ng'obadde watuvaamu naffe netukuvaamu netuzikuteera wallahi zikuzze eno zikuzze eri yenno kaakati wali olabye ku muntu ng'alinyeeko emmandwa nagamba nti omutobe gubeerako emmandwa bana ebintu bino eweka nti sigatta mugugu naki emmandwa eggira ku nsi ateera muntikka n'emigugu kati onaggirako emmandwa ayerwanako naafe eggirako emmandwa ye mulongooti bamuzeyi kwe balinnya kati alika nti bana munaafe sula ku mugugu gonakanti
sikata mkuguna mandwa atemba iti kilinge mandwa atene mkugu mwete musima omutu omu mkule mbili mwebili neti kumkugu ati meda bata mbulanga ni mkugu ya we kati unowe mandwa yeru wana kuntaba neti ke edunia na akira mungomye kumandwa nisi ya kweti kamikugu ati neti kumkugu kutada kuwako ayo neti kena kina mungumanyibu yungkowa akato emandu wanga ya winu kide kumu umutwe yukube ila mzei baratu di kumutwe bagu ita joba akati jobo yu umutu nga like mandu ta uzu humaza umutaba angu umusajja zimu zeno zimu zeno kanda umusajja nanga ita angu mwuri no rusa tuwane mwuri ona abinu kina mwuri gazina mwuri kanti ya yo yotu wazi mutera katiza muamba di yuko kutekede zina kahunji zikutuza mulio zikuisa kachichi zikoleza ibi akasegu akati ya kenti temuta amba harabi intuwebio bubato bi ingiri de tibiko laji amasanya razi watu kakute kutega kuba na inga kuigari temufu kwa ataku masanya razi niye esubi ya bachara wanoweriri nafa abami Allah gaye mana amila swalihan omuntu bariko romuli munga mutufu swati nahali chenda musa omuntu ye nari koro omuli munga mutufu wasibye lwakuna muli mutufu wasibye mande muli mutufu wasibye asura muli mutufu wasibye arafa muli mutufu wasibye satu mwezi muli mutufu muli mutufu minji wayunso Uganda alhamdulillah walambu dabaru wadi amiwe mitufu na yengo jikoro ya garamuchi Allah kusime sisi bantu minzakarin kabere msajja nga ya kukoze au unsa oba mama mchala wakua mu'minun kulikoka mukukoro umulimu omutufu kulikoka condition ogukoze ngo yagala Allah kusime bisharti ngo olimuchi ngo olimukiriza era ngo ogukoze okiriza nti bwe ngukola Allah nzasula sifuddeyo olimukazi oba olimusajja ningo omulimu omutufu olimukiriza fala nuhiye yannahu tukwewerera tukwepikira nti tugenda okukuwangaza ku nsi kuno hayatan obulamu twayibatan obulungi kubango hal jazaul ihsan illa al ihsan ayisizo obulungi talina kusasulwa bulungi enjali ekulumye ku lwaffe nti ye wallahi nga tonajja ku akhira wanu ngochari wano ngenda kuwangaza obuwangazi makula oluusi nno yinza ogati sika nze nsiiba obwokuna ne mande naye obuwangazi makula bwe bakusuubiza nga sibulaba omanyi makula ki ge bakusuubiza ekibuuzo kyange kiri ku lubuto lwokuliko olukindo ate okugulu amaaso go olabira mugalubindi ate ennyindo obulamu makula oba si makula seeka ffe tukola ebintu olwakuba nti baatuziba amaaso tulina ebintu amakula ffe gye twagateeka ate ye nga Allah agalabira mu bintu birala ffe twagenda ne tufuulira ddala ekigambo ssente nti kye kiki naye ng'ate waliyo abazirina nga tebalina makula nga ebikebe by'eddagala ebiri mu rumu ye oyinza okulowooza nti oli mu draga shop senta zina naye kabadda zonna zijjudde bikebe sukaali amuyina puleesa amuyina ne kansa amuyina ate ayina ebizimba munda obulamu makulu abanedda nga mwawanyisiza ne bakuwa sente ze ye naagira ki naatwala obubwo oba tonnafuluma bweru nga bwakamala okuwanyisiganya notandika eddagala lyomuyita aji komyawo ebyange kwata ebibyo kisobola okuba nedda nga mwawanyisiza naafi nga bagenda kuwa obulamu bw'omugagga oli n'eddagala lye n'ebizibu bye n'abakyala yabavaako gw'olaba oyo naye gwe oli ku pikiyo
omuto wakulema n'okuzza ako ebyuma birabika nemuwanyisiganya woroza haji bw'oba omuyita ali ku geti ng'agenda dda aji adda ti aji kwata ebintu byo kwata kwata kakookola okwaka emindi yo ngindeetera agenda n'omulungi talaga oyo agenze n'ebirungi adduze bemulabanga bali bulungi tebali bulungi ate beegomba mmwe banyo makerinda kala zonna aina eriddugavu aina erimyufu aina eritalina langi bino ebyeru ebiringa panado ebyo bya ayola kinankani kisaaganda ne nafu toyinza kumalako omwezi nga tomize ekkerenda mwina engeri gye mwategeramu obulamu obulungi oba okitegeerwe genda weekube naye nga emotoka gyotuddemu weekubira muli naye nga naafe n'okumugema obugemi kati korona waakugoba kukwata akukakasa nti maze emyaka abiri sikubwanga ku mpiso kati bano baagala kututta tebaabakungobe bugobi naapye mukuba empiso ng'omuwadde hijja bamuganye okulinnya ennyonyi nga tebamugemye naye abantu bajja kusiitana n'okugema baseeka muje bibazi myaka asatu takubwanga ku mpiso ojja weereegaleega leeta omukono togeme gwe bali mu hayatan tayiba tebalina sente naye baliki eyo bamaama baffe eyo mu byalo ffe tubanyumiza mulabi amasanyalaze ffe tugalabye bukulu tukulidde kutadooba naye nga tulina hayatan tayiba emifaliso tugirabye bukulu bwekiri oba nedda olugoye olwambala ku yidi taata bwakoowa ekooti eyo bulangiti ofunye nga tetojula muli bulungi mu nsiisira zammwe bwekiri oba nedda billahi alaika ng'olujja abamu basitula lusitule ku kyalo nga teryalukuba muli muzandabirwamu ate muzikuba bulijjo oli asitula kikarugo asitula busitule naga nti nzigadde naga bisimillah bisimika allahuma amutu wa ahya nga olujja lumanyi sirwagalagi nti motoka aye gaali eri muli obugadde bwe bwonna agaddewo agaddewo ate asibisiza kyayi mu myaka makumi aga abaana babawasa bagenda babawasa bagenda hayatan tayiba baddu baala baleero kati bwe tugenze tusuumuka ne tuddira amalebe ne tugakolamu enzigi ate obusiba ne butubula omunyolo gwabanga gutya kasumaali kano akagundi akakomerera amabaati bakayita batya katiko muzeeyi akwata katiko naggalawo nakwata katiko naggulawo oluggi lwa ndebe ate oyo oba asuumusiddwa awonye ekiki ekikabugaki onaye mmwe alina ekinuuki ekisekula ebinyoobwa kasa kisa ku luggi nga n'omusekuzi abuuza mugaddewo ali mu hayatan tayiba talina mubanja mu banka zonna eziri ku nsi talina mulooni naye gwosula mu nju etengenya naye buli banka ekubanja odduka mu eno odda mu eri ani ali mu hayatan tayiba owa looni oyinza okwebaka gwe n'owulizako bulangi ti gwe ono ya amawulire agawulira agesaawa ennya akaleediyo bakabikira mu bulangiti nekoogera bakawulira ku makya ntiabaati olowooza puroguramu yekiro nagiwulidde eredio bwagisuzizaako nti kasulako oluusi kasawundi soroke yakaguze kapya akatadde ku mmeeza emmeeza eriko akatambaala akeeru enju yasubi munda abaana bagiwunze baleese enkulukuku ne bagikubako ne bateekawo kangalu wansi wakadirisa neŋoma kangalu eri ku ŋoma hayatan tayiba alise buno wali omumanyi gwe ettaka yebbanka ye era waliwo akayimba nga kaga ettaka lino bbanka lirimu ekijulo buli wote mu bugagga bukulukutanga amazzi nga
bagagawalidde ku ttaka lyabwe. Ye banka, omanyi banka yasooka wano mu Buganda ttaka. Abaana bagamba nti ttaka lino banka. Muzeeyi n'akeera ku makya n'agenda mu banka, weyitawo emyezi ebiri ng'emmotoka zisimbye mu lugya zinoonye kasooli. N'agamba abaana mwebale kulima nti empuuta yiiyo baleeta nkota, mujeemu essaati temwonoona essaati. Akayumba konna ne kafumbikira empuuta. Bamativu tebalina kyebagoba gofugafuga. Baba kati twagala obwero sindi nze sijja kubeera bintawaanya. Naye kati mwenna mulwanira bwero ki? Omuntu n'afa nti bamugye ku bwero ki? Edda okuwa obwami nga bantu tebabwagala bujja kutawaanya. Oli mu banka y'oli kunoonya ssente nti ate muwuna yabbye embizi yaago ndi aha. Naye kati kasa sitampu zize poloti muzitunda emirundi ebiri. Hayata mpayimba ngenda kubawangaaza empangaazi ennungi. Bwe mutira bwe mwafutya nka mauledi, nti mauledi tebagulirayo kawunga. Teriyo kawunga kawooma ewakatobulya. Mwine engeri gye mwafunzafunza ebintu byammwe nti hayata mpayimba ziba ssente. Hayata mpayimba ku mauledi kuba mucyere naki niddala ddala omusajja singa yafunye akawunga ke nga kannamba emu n'asiika ekijanjaalo kye nga makula. Naga abaseeka muyingire ab'ebweru tebajja kulya akaabwe sikazeeko todda kikibakyo sitwakewoze bwewozi hayata mpayimba bwe mute bwe mwalemesa abantu nemubalemesa eddwa olw'okubalowoozesa nti emmere eno naye eyina impakiti mu kutuuka kw'eddwa. Ati ka lwaki wano togirya? Beyayiza mbe lwaki tokyusiza wuwo? Kyusize wuwo tujja kubawangaaza hayatan tayyibatan. Ate bwe munaava wano era tubeepikira wala najziyannahum ajrahum, bwe beera mukkiriza okola ebyetwagala enkeera tugenda okukusasula omusaala gwo bi ahsani maakaanu yaamaluun, kyetujja okuwa kisinga obulungi kye wakola. Mu aswatu nisa 12:4 waman yaamal min assaalihaati min dhakarin au untha, mu mirimu Allah yatwenkanya mu byassoso mu mpangaala yaffe ne bakazi bannaffe n'abaana baffe eyo gye baatugamba nti mulina okuba nabo naye fahdharuuhum hudhu hidhrakum, mubatunuulize eriiso sidamba, mubatunuulize kaki kaliiso liiso. Naye kaliiso liiso oyo ng'owendali jagira ki gaso mukukumi mukazi omuwa liiso lyo lyonna. Fahdharuhum, muweeko oludda min tarfin khafi, olitunuuliza ku nsonda. Bonoli mumazaayo bwalimalayo owedde akulabula yennyini bo ate yennyini gwe. Fahdharuhum tyage wasfahu, eriiso erimu mulitemeko. Wasfahu, ezo by'oziraba naye ng'olinga taziraba kaliiso liiso ky'omwemalija. Agambye waman yaamal min assaalihaati, omuntu alikola emirimu emituufu. Lwaki yagamba min assaalihaati? Kuba emirimu emituufu mingi. Yaga min assaalihaati min litabhidi, egimu ku mirungi, kuba kuyinza okusobola okusaddaka ate nga nze nsobola kusiiba, oli asobola kuyunga luganda ate onasobola kukola kino, kusoma Qur'an, onasoma kuzazuka ekiro. Mina swalihaati, egimu ku mirimu emirungi. Min dhakarin au unsa, ba musajja ba mukazi. Wa huwa muminun, ngikusaidia bakkiriza. Faulaika yadukhuluna aljanna, emirimu emirungi bw'oligikola neginsanyusa nkugambye ngenda kuwa ejjana. Wala yudhulamuna naqira, abantu bagenda kulyazaamaanyizibwa ki kantu konna newe kaba katono. Tuba kitegedde. Fastajaba lahum ala imran 10:15, fastajaba lahum rabbuhum, mukama waabwe agenda kubaanukula
abagambe nti anninze gwe mulaba la udiu amala amilin minkum, sina mulimu gwa mukozi mumwe gwe yakola gwe ngenda kulyazaamaanya. Ba mukazi ni nzakarin au unza, ba mukazi ba musajja kasita kubeeranga mulimu gwo wagukola hey, sijja kulyazaama. Ti abakazi basasulwanga basajja baadhukum min baadh eh? Baadhukum min baadh, mwina muli kimu abamu bava mumwe, baadhukum min baadh mwina ene wange mbalaba baadhukum min baadh, abasajja bava mbakazi, abakazi bava mbasajja. Eno munsasula y'emirimu sina gwe ngenda kulyaza amaanya. Wulira Allah baalanze ekirango anni nzila udiu amala amilin minkum, mumwe omukozi mwenne yakola omulimu min zakari musajja au unsa wa mukazi baadhukum min baad, mmwe baloobo bali bemmwe sina gwe ngenda kulyaza amaanya kyewakola. Oba bbaawo yasaalanga nga gw'osaala ye tasaala, gwe nja kusasula gwakola ki? Asaala. Nga bakazi abasaaze ngate babba baabwe banafu mu swala naddala eza sunna, baadhukum min baadh, mmwe bali bali bemmwe. Eno mirimu sisunuulira busajja bwammwe, situnuulira bukyala bwammwe, tunuulira mirimu gye mukoze. Kasita kubeera obadde oliisa bamulekwa, obadde owerera bamulekwa. Ekintu ekyo bannaye njagala nnyo mukitunuulire n'eriiso ejjoje nti Allah baayagala ate sitaani ffe be yatukyaya. Ate awo nno baseka batiza nabo okunnumba, yadde teboogera naye nze ndaba lisaanu halihim, olulimi lw'embeera zaabwe luga nti seeka ate ozirimi watwajjaffe mwe baabagamba kujja kutulugunya ate miryango gy'abali. Allah baayagala mu nsi muno beebo beyamma bwe bulina. Gw'olina kitaawo ayagala mulekwa eyafiiriddwa kitaawo, olina ebiyungo byonna ayagala olu miskina nza matwaba, gw'otuulako ku mufaliso nawe beera ffeyo ate munna atuula ku ki? Ku ttaka. Ate oyagala ebyona atuula ku ttaka ate babiwe ggwe, oli ffeya onatuula ku ttaka ate gw'otuula ku mufaliso, onatambuza bigere ate guli mu mmotoka, ate oyagala enkoko bagiwowo mu mmotoka. Njagala bintu bubeere mu be honest onywasaz ate yagidde mu mmotoka ali mu SC ono ali musana okuva ne batandisa okufumba atudde ku kigogo ate yasuzeewo gwe yatumibwa amazzi ajja kuwoza essowaani ate ono yagidde mu mmotoka ne waka byalya ne mukuba zaalya ono tannali okuva ku makya yabadde ayokya kasooli yasiridde ng'ayasa enku ate ng'emmere gye bafumba yo ate bannange mubiireemu bintu bijja tukubya nga bitukubiza ddala biri plain batukubire ddala nga tolina kyewakoze oze mu mmotoka ng'olya ebicupa bya soda obireseemu ate ya soda bamukwongedde ahe naawe era tobadde na nsonyi kuyita bulayimu gwe walabye ng'ali ku kisiki ng'ate yatuzeewo saawa musanvu ali mu kikooti kye weeyongedde bannange yeka Allah ina baayagala mu nsi muno nge sisomangayo aya yonna agimanya agimbuulire ng'erimu okuliisa abagagga bwebaayo ngaonkubira essimu 0772 947598 onkubira essimu nga nseeka waliwo aya yino togirabangako ey'abagagga tubaliise. Oredde mmere atoddedde ettaka toyongedde kiswa takuba kiswa ttaka musajja gwoli muganda tahsiru lhasil ettaka liri ku kiswa ate oyongerako omugagga alina senat omwongera oyo nona kiriyo omugagga gwe batugamba kuliisa ate mwe baba sitaani yatuwudiisa ebintu n'ebikyusa ate mwe muliisa bagagga
nkani akubuuza ekyo kibuuzo kyejimu kabuli muteekawo ebibuuzo ebitaliiyo nkusanyusa teri ajja kubuuza nti olyaku ne seeka bibusomera abantu bambi ne babawa ebintu byabaavu ekyo ekibuuzo mu bwino twasomya adhabul qabr wakiwuliddeko kibanyaku ne seeka nkani abuuza ekyo teriyo malayika ajja kukibuuza mamalayika bakubuuza ekintu eki alam yaatikum nadhir seeka teyatuukako wammwe so teyaliako naawe mugenda mufumbafumba ebibuuzo ebitaliiyo bannange allah baayagala twabalese ebbali allah naatunyiigira bali baayagala baayagala yaboogera be bajjudde mu qur'ani falaktahama alaqaba wama adraaka ma alaqaba fakuraqaba ensingo y'omuntu eyasibiddwa nga talina bwekyusizo bamutadde mu buddu gijjeeyo yetaaye egende ekola emirimu kubanze namukola kunsinza tajja kunsinza ng'ensingo ye erina agifuga omulala wama khalaktu ljinna wal insa illa liyabuduun omuddu afuga munne amufudde sayiduhu ono mujje mu siyadati abdi lilabdi omuzze mu siyadati abdi lirabbihi ogule omuntu omujje mu buddu atandike okusinza katonda we aleke okusinza omuntu ono oyo gwe neepikira faku rakaba ensingo y'omuddu gijje mu muddu munne okufuga munne agende asinza rabbi libaadi ogwo omulimu guyita mmere awo itaamu abataagusobole njagala mufumbe mmere emirimu gyayagala kufumba emmere regardless ekika kyemmere bisharti emmere eyo gyofumbye ala hubbihi nga naawe gyolyako ogiinamu hubbu ate akaloggo oyinza okukajiriga nga te bunyolo kekakola amatooke tebagamanyi gana matoke gakoma ono mu Buganda kubunga ka muwogo kali bino ggulu emmere bagireka eri open ala hubbihi kasobera nga naawe mukitundu gwomugagga kiba kitegeeza omugagga emmere gyaya nga ajagala abaavu bajagala ashad kubanga ate bo balina kirasi gyebatagira ati gwomugagga ala hubbihi emmere gyolyako mugagga w'ekitundu ekyo e Tanzania balya magande maganda omumanyi ebijanjaalo nga babitadde bafumbye akatogo kakasoole abamu babitanyayo kati bobanga gwejemulya ala hubbihi mukitundu kyammwe emmere eyawukana ekyo bagirese nga bagirekedde omugagga w'ekitundu ekyo gyalyako gyayagala kitegeeza nti ate abaavu baba bajagala ate n'okusingawo kuba tebatera jjira gwomugagga gyolya gyofumba njimazi eyidde tomala gagabula tunulira emmere genda okukusala bwotote emmere gyogifumbye miskiina njagalako bamasiikiini ate gwe ojagalako baseeka tofunyeemu terms and conditions applied miskiina emmere njagala kuba masiikini totawaana okuliisa seeka yenna okugjako ng'agwa mu kiti ekyo bamasiikini seeka masiikini ofunye bibiri oli seeka toli masiikini jangu eyo emmere allah gyayagala ku nsi kuno era akiyita alaqaba omulimu abawarabu okwogera ekigambo aqaba baba bali ku kintu gaggadde ekizito era ga falaktahama alaqaba al iktihamu kiba kuyingiza kintu okiwomamu omutwe lwaki toteeka omutwe mu kinene kiki ekinene faku rakaba ensingo y'omuddu ono abadde muddu munnaamuwaŋŋamyeko amusinze nze njagala allahu akbaru ate yamwagala mubikajjo haya ala swala nti anjagala abeere ku masiini amufiiriza omulimu ogwamuleeta ogw'okusinza allah mujjeeyo yeetaaye asinze rabbi libaadi
ogwo gwe mulimu ogusooka okujja obuddu omuntu okuwangamibwako muntu munne ajja omugaana okukola byateekwa okukola allah rabbul ibaadi byayagala اخراج العباد من عبادة العباد الى رب العباد ايه او اطعام جاغر مكغافون بميري في يوم ذي مسغبة انغا مزوكو تيكي رانتو روناكو واروكو داون وانت باچا كورا بنا بالي مسغب باقرا كاونغا نيبا عليسا نيبا ينبا جنتا ملقا عليسا يتيما ذا مقربة ate bwe aba mulekwa ate ng'omuyinako oluganda onuuru naala nuurin muganda we yafa kojawo ani ani mulekwa ng'omuyinako oluganda oyo ateje first class lwaki okoze ibaada ate n'okola ne sulatu rahimi ate man ahabba omuntu ayagala an yubusata lahu fi rizikihi rizikihi nzyongereko bonuses ayagala mwongere riziki nga nyongera kweri gye nali ngipimye naye kati ngenda kumwongerako au an yunsaa lahu fi athare oba ayagala mwongereko ku buwangaazi annasaa kwe kukukeereyaako riba nasia okwongera mu akaseera oyagala yunsaa lahu fi athare nkwongere ku buwangaazi ne riziki kubanga bwe bongera riziki automatikali balina okwongera obuki obuwangaazi ate bwe bongera obuwangaazi automatikali they conquer birina konkarensi eyo kati ate riziki onoogirekeraani balina kwongera buwangaazi ne riziki yeyongereko obwo obutuukako bebakwongeza nti ani akyagala nti njagala bannyongeza ani akyagala nnyongeza olaba nobwogula essimu bakuteekako kakika ani ayagala omukolera kika nti wetuli akyagala ti faliyasiru rahimahu annyongere oluganda olabe aljazau min jinsi l amal olabe empeera bagitaddewo nene kitegeeza omulimu muki okuyunga oluganda kitegeeza si mulimu gwa muzannyo okitegerera kuki empeera gye bataddewo oli singa aga nti omwana yabuze anaamulabako agenda kufuna obukadde nsanvu abantu emirimu bagivaako ne batandika okunoonya omwana empeera eri ereetera owa booda oga nti nze tunaagabana bagabusa tukwate abantu kkumi gukwate olweno neno mu wiiki emu bwetukola obukadde butaano butaano sikyavuze piki sikyavuga abasaabaze jawo twali nti tulina omulimu waliwo ogwayingiddewo okusinziira ku mpeera eraga obunene bwaki allah yaddira ebintu byetusinga okwagala riziki na buwangaazi nabiteeka ayagala okumuwa bonus mu byo mwongere annyongere oluganda kitegeeza nti okuyunga oluganda kiki gwekyokutunule wammwe kiri kitya lukutuse oba lwetaaga kuyunga tebaluyungisa binsambu si byayi si waya babiyungisa okuyunga oluganda bayungisa kukwongera riziki na buwangaazi naye enganda ezisinga obungi bwoba ozagala ozitegera nti zayulika genda ku kooti eyo gyolabira eziyulise n'ezeegasse oidi oyagala bakwongere obuwangaazi nti ye omuganda we yakusiba gyoba oli ekyemisana yabatundako ekijja gye mba mulira yiddi mujja kuwangala nammwe mwesekerere mulira yiddi ewa muganda wammwe yajjayo eyaziikulayo kitammwe n'atundawo kitegeeza temujja kwongerwa buwangaazi nalizike mubyemmye nkugambye aljazaa min jinsi l amal omulimu gwe gukulagensa amasasula akati kyavaagamba nti abaagala bonus nti weeziri naye gwenyungira luganda kati kyavaagamba nti yatiima nza makraba bw'oliisa mulekwa ng'omulinako oluganda oba olina kyokoze kinene gyali ekisooka yatiima aliko ebibye ate ne karaba
okuyunga obuyunzi oluganda olwo oluyunze ku mulekwa riziki yegenda kujalala n'obulamu oba kitegedde zawel kuruba yoyo omulala awo miskina tambula kogende ku Old Kampala waliwo abantu bange abantu bange webali tebasaalira mu muzikiti munda basaalira mu ujja nga ekibagaana okuyingira sikulwa nga mwangu w'okufuluma ne mubayitako nabo baagala okusaalira ku misaala emirungi naye baasalawo miskina nza amataraba eswala yaabwe bagikwatira mu ttaka awo kye mbayitako kubanga bw'anaava eri naawe ajja kusanga gw'okoze ekyotonse sikulwa nga akusubya ejjana ate ng'ejjana ayo n'okusiimibwa kwa Allah kuli muye kati obutakufiiriza biri muye kyabaga nti abantu bano bajja kufiirwa bajja kutataaga n'okutunoonya kantuule wano ebbugu muli bali bubi nti wano ffe ebbugumu Allah yayaliira bisaava ensi yaffe kwe yonna kyaliyo muyingire musaale nti bajja kutunoonya nga tebatulaba ate tubayiseeko enanka Allah yatukola bwe tuti nga waliwo abatunoonya byo byekola byokka gonja obutabiraba lwaki basaalira bweru bakimanyi waliwo abatwagala gwe yadde tobanoonyangako naye waliwo bwe basomera nebagamba nti miskina nza matraba oli yatiima nza makaba yatiima yeyongeddeko okubawa omusaayi wo ate misikina yeyongeddeko za matraba okusaalira ebweru mukasana obwedde thumma kana min allazina amanu ebyo byonna nno okubisasula njagala amanu ate nnaalivudde mu jjuma nga siri amanu kati bano ba amanu ke baba bateegera ebweru mugenda okumala assalaamu aleikum warahmatullah assalaamu aleikum musanga bateredde dda bakusanze oteredde gwomanya ekibajjo kyejja nakyoyagala oba osazisa jirita gwomanya oba osazisa mbazzi ejjana tuli wano abalenga ejjana abakyalenga olidde tebasaala sunna banazisaala edda tebaagala kubasubya mu kisa ogwo olidde wataawanu ala lbirri wattakuwa babasembereza takuwa babasembereza birri babasembereza takuwa njagala otunuulire ai allah baayagala tetubaagalangako sitaani yatubuzaabuza allah baayagala sitaani yabatukyaya ate nedira baatayagala ate nebatwagaza n'ofumba emmere yo yonna neekufa ttoge ife ttoge abaseeka muyingire mulimuga baseeka mufulume ebweru baseeka mufulume ebweru abaddu ba allah baayagala balye mweduwa wedde inshallah tujja kusisinkana kukiyamu olabe bavuga eggaali nga bagenda baseeka basanisa okusomesa abantu bonna bewagudde n'abagagga tubadde tusigaza tiriyo aya yakuliisa mugagga olaba nezzaka abagagga webagireeta baga innama sadakatu lilfuqara walmasakini walamilina alaiha walmulafati kulubuhum nga bwegenda situmala gaga bafwa wateekwa okubaawo ensonga ebintu bya allah ensonga zino zetugenda tukijira ndi ate kaseeka mukyusiza ebintu tubikyusa tubizza mu bulungi rabbana la tuzigh qulubana bada idh emitima gyaffe allah otulaze kati mutwebazeeko bajjama la nuridu minkum jazaan wala shukura naye tubajje wala sente muzoonoonya okumala ebbanga nga muliisa bamujjabi nga muliisa bamujjabi mujjabi n'alinnya eggaali ye nga talina kyakwebazizzamu okujjako okutenda omunnyo omusajja oyo yali mu kupima omunnyo waliyo atafa ku munnyo wamulese ebweru oba mulimu oba temuli bagukaawa wamulese ebweru mwavu kyabeera mu makaago n'anywa sooda nga waleese kuleeti nga mbale zonna zabaseeka ate nga bavudde ku dduwa ndala okujja ku eno bongera dhulumaatu mbaavu hafaukabaadhi nyama ku nyama sooda ku sooda
nyinga wali yatanywe denga n'omukolo gwonna talina neyenywa kyobuga nti kasimu wakula naye ku kyalo naye tomujjukidde kasimu kiki gyetuli kiki gyetulindidde omusoko ndofumuoza kasimu njagala lumu mukoleku Allah byayagala mubuwangaazi marra nga hijja mubuwangaazi bwobuwanne emyaka nsanvu okoleyo omukolo nga Allah gumu beguti gwakuliisa banaku bokka nga teri sheeka ajja okujjaku nga ajja kufukirira basajja baagamba sheikh saagala okwata ku bintu bino gw'emitwalo gy'etaano weegiri fukiriranga onyambe ku mulimu ku ibaada eno yali yafa ihyau sunna man ahya omuntu sunna omuntu azookeza sunna ezaaga sunna yafa abantu balyengo batunuulidde kosita bbiri abakazi abakyala Allah wadde sente oli bulaaya tokolangako omulimu gutegerekeka gw'amaanyi gwa muzinzi ab'embaga obawadde bali mukuzina mazina ab'edduwa obawadde bali mukuzina mazina naye kakati weegerire ogambe nti ngenda kufuna kamunye bbiri bwe busobozi bwange abasajja n'abakyala olwejjuma mbatwalaka bagule ekisaakaate nga nwalise n'omufumbi omufumbi asinga okuba omulungi bagenda okulaba abafumbi balaba abasajja n'abakazi nga bayingira omulala talina mukono omulala gulina gukoma eno nankani bakusitula bwe bamala buli omu omuwa ebbaasa ya mitwalo etaano etaano abateeka batunula olabe bwe bakaaba kati sente twazikyusizza ebbaasa ya mitwalo etaano etaano bamaze okulya ate balina n'obuveera bwabwe basikine enyama embi n'abafumbi bbabuuze nti kiki ekiri wano nti baddu ba allah bebayingiddewo allah tusaasire tubeere nga tubitegedde bulijjo mbajjukiza nti tuli mu kulindirira omuzira kisaatu w'ekitabo kino tujjukanya mbujjukanya tusabira mukadde waffe asuuke atuwe ki yatusuubiza omuzimu gusobola okusiramuka okusinziira ku njigiriza y'obusiraamu amajimi nago galina enzikiriza ez'abantu mugo mulimu amasiraamu n'agatali masiraamu olw'okuba emizimu nagyo kika ky'amajimi nga bwe twakirabye emabega twagala tulabe oba mu jjo namwo mulimu amasiraamu Dr. Omar Sulaiman mu kitabo kye alamu jinni wa shayatin ekitegeeza nti ensi y'amajinni ne shaitaani yagamba kala Dr. Omar al ashqar ako katukaleke tukajivunule buvuno embeera eyinza okutuuka kuba nga omusiraamu ayinza okukyusa omuzimu gwe ogumubeerako ne gusiramuka dekitaeyo yiwe ekiwandiika Dr. Omar ategeeza nti singa omusiraamu yayisa bulungi mu ddiini osaala osibanga sseeka obwedda bwabitumenyera wano olisaba abanaku osobola okugonza omuzimu gwo negwejemuluka oba negusiramuka negutandika okukola nga gwe byokola awamu n'okuba nga ye bw'atyo bwe yagamba naye mukugu munne mu bitonde bino enzaalwa y'emisiri sheikh Abdusalaam Wahid Bali ye teyakkaanya naye mu kitabo kye alwikaaya ku lupapula olwasatu mu omwenda yawakanya ekigamba nti omuzimu gusobola okusiramuka mu kukiwakanya yawa ensonga ssatu era ze zino wammanga owulira abamanyi be bwe bali mu kisaawe okusiramuka kw'omuzimu ekyo kyeyawulidde nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kubanga hadithi yakyasanguza kaaki bwekyo ekyokubiri yazzaako nti olaba ne Umar radiallahu anhu yali omusigire wa nabbi sallallahu alaihi wasallama owookubiri
tiyasobola kusiramula muzimu gwe olwo bukyaffe abantu ba bulijjo. Nayongera ensonga eyokusatu, yasembyayo ekigamba nti singa omusiraamu yenna atali nabbi sallallahu alaihi wasallam yali asobola okukyusa sitaani ye n'esiramuka, ategeeza omuzimu gwe nti ekigenderwa kya Allah eky'okugezesa abaddu be tekyalisobose kutuukirira. Ezo z'ensonga esatu Sheikh Abdusalam Wahid Bal ze yawa ng'awakanya ekigamba nti omuzimu gusobola okusiramuka. Kakati omuwandiisi agamba bw'ati, okulaba kwange, mu kulaba kwange wabula nga Allah y'asinga okumanya ekituufu, ndaba nga ensonga ya Dr. Omar ey'okuba egamba nti omuzimu gusobola okusiramuka, ndaba nga erimu eggumba. Ngamba bwentyo kubanga ensonga esatu Sheikh Abdusalam Wahid ze yawa zisobola okwanukulwa bwe ziti. Azaanukula nkiwuliriza. Esooka, mu kutegeera kwange hadithi eyo Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muyo yali akkaatiriza bukkaatiriza nti buli muntu aliko omuzimu mu kugamba nti ogwange tegumulagira kujjako tegumulagira okujjako ebirungi ebyerere. Mu kulaba kwange tekiggwaayo nti ogw'omulala gumulagira bibi byerere. Mu kulaba kwange kiggwaayo nti olumu ogw'omulala gusobola okumulagira ebibi ate olulala ne gumulagira ebirungi. Ekyo nja kukiwako obujulizi obw'obuntu. Ensonga aleeta endala omuwandiisi, ekya Omar radiyallahu anhu okubanga sitaani zaali zimutya, ekyo kituufu kubanga ni bwe yakwatanga ekkubo lino nga zo zikwata ddala. Wabula sitaani ezaali zimutya si gwe muzimu gw'omuntu, kubanga sitaani n'omuzimu bitonde bya njawulo nga bwe nja okukikulaga mu maaso eyo insha Allah. Ayongera omuwandiisi ono, singa ddala ebigezo Allah bye yawa abantu yali abiyisa mu mizimu oba mu muzimu gw'omuntu nga Sheikh bwe yakisiinyaako, kyalibadde kitegeeza nti ne Nabbi sallallahu alaihi wasallam teyamugezesanga kubanga ogugwe gwali gwasiramuka. Engeri gye waliwo obujulizi nga naye Allah yali amugezesa, ekyo kiva kyongera okulaga nti ensonga ya Sheikh Wahid ey'okusatu ekyetaaga okwekenenyezebwa ennyo. Obujulizi obuliwo bulaga nti Allah ebigezo bye abiyisa ku mitima egibeera mu bifuba by'abantu. Soma Suratu Nisa aya ey'okuna so si ku mizimu gyabwe. Omuwandiisi ayongera okuwa ensonga ze, ekyekomeredde ku nsonga eyo obujulizi obw'enkukunala weebuli obulaga nti waliwo omuzimu omusiraamu era nga bwe buliwo nti waliwo n'ogutali. Singa omuntu afa nga musiraamu n'omuzimu gwe guba musiraamu, wabula bw'afa nga si musiraamu era n'omuzimu gwe gusigala nga si musiraamu. Ekituufu kiri nti enneeyisa y'omuntu y'eba enneeyisa y'omuzimu gwe, nga bwe twakirabye mu kutandika. Bw'aba mulongoofu nagwo guba mulongoofu, bw'aba mwonoonefu nagwo guba mwonoonefu. Awamu n'ekyo ate ekituufu kiri nti omuntu bw'amala okufa omuzimu gwe ne gusigala nga mulamu, olw'okuba guba tegukyali mu muntu gwe gukoppako neeyisa, gwe gusobola okukyusa enneeyisa yaagwo nno. Ogutabadde musiraamu ne gusiramuka, oba ogubadde omusiraamu ne gukafuwala, naye nga kino ekisembyeyo tekitera kubaawo era nga bwe guli mu bantu. Singa tutwala ekigambo nti omuzimu gusobola okusiramuka, kijja kuba kitegeeza nti singa omuzimu ogutali musiraamu gulumba omuntu
tewaba bwetaavu bwa kugubuulirira gusiramu ke naye abaffe bwe gutyo bwe guli nedda nedda. Olw'ensonga eyo n'endala ennyingi zendeseeyo nze ndaba ng'omuzimu gusobola bulungi nnyo okuba omusiraamu singa omuntu kwe guba nga aba musiraamu oba ng'amaze okufa. Ekitasoboka gwo kwe kusiramuka ng'ate omuntu kwe guli si musiraamu ate ng'akyali mulamu. Nga bwe kiri nti emizimu gikoppa ku muntu buli kimu omuli amannya ge, olulimi lwe, olwogerwa, olw'ekiku, olw'okwokumira ku lulyo olw'omufu n'okwogera eddoboozi ng'ery'omufu, ekituufu kiri nti tegusobola kukoppa ebyo byokka ne gutakoppa nzikiriza ye oba eddiini ye. Ekintu kye tulabako n'amaaso gaffe tekiyinza kukoonagana na hadithi okuggyako nga hadithi yeetegeereddwa obubi obanga kye tulabye tukirabye mu bukyamu. Nsaba Allah asonyiwe bwe mba nga nze ndabye obubi era nsonyiwe, asonyiwe ne Dr. Omar naye nga nkyalaba nti omuzimu gusobola bulungi nnyo okuba omusiraamu insha Allah. Ebintu ebyo bikusanyukana nga bijja mu Buwarabu n'omusomo tumwebaza ne bitakyankalana nga tusoma ebintu nga birimu nnanna ate nga zaali badde wawa. Nkwebaza ssebo kazi olulimi olwo era saba Allah fenna buli omu ettafaali lyateeka ku ddalasa kuno Allah alimubalire kuba omulimu guno mulimu gwa kulwanagana na myoyo gyaffe naddala mu biseera by'obutaba nakyatukola. Ekiseera kya COVID abantu bali mu gandaalo baawulira dde ennyimba z'ekirokole ne ziggwayo, ne bawulira ez'abayimbi ne baggwayo, fenaffe katuyiseewo abaagala bagiriki basene, naye bibakosa tubeetondera siffe tubakosa wabula Mukama wammwe ye nannyini kujjayo buziina obwo. Erimu ya seeka oyo si nyangu, erina kyekulaga nti omuntu si nyama, omuntu si muzimu, omuntu si mwoyo, wabula omuntu akolebwa ebyo byonna nga kabalagala bwekolebwa amenvu nekolebwa neki olwo components zikola omuntu. Nti buli muntu ateekwa okubanga okubaawo okwo alina omuzimu, yakugaye nti abamu bayinza okuyoola ebigere omuzimu gwo gwekulube gwo wonna buli ekikuliko kweguli. Omuntu ono bw'ogenda oyongera omwetegereza alimu omwoyo, omwoyo twagulabye alimu omuzimu kati gwe tuliko, alimu ennyama yeno etambula, ennyama ye erabika kubanga buli kaseera tugiziika, buli kaseera tugibikka, naye ate bino ebiyunga ebirala ebikola omuntu ebitundu bino ebirala byebuziba nnyo byetaaga bwino bwebuziba. Omuzimu guno ate si gwe mwoyo, bamalayika bwe bajja tebanona muzimu, bamalayika banona mwoyo, era omwoyo guno gwajja mu nnyama eno ng'olina ennaku 10 mu 2 jukira hadisi etambula kwa anaana ana mazzi ana musaayi ana kinyama, awe baaleetera omwoyo ogwo gwo gwayi ngukitegeeza nti omwoyo mukulu ku muzimu. Saniya omwoyo tegufwa oba okitegera naafi, naye gwo guno ate omuzimu omuzimu muntu ng'omaze okubeera omuntu bamaze okukuzaala wano olabye omuntu bw'ajja okufa nga teyeetegedde ezaadi. Can you define yourself? Gwani kikyetaagisa okubuuza, si gwe nyama ate si gwe mwoyo wekka, ate waliwo omuzimu muntu naye yeeyunze ku muntu. Omuntu ate ye gwe omuzimu ate gwe gufwa oba okitegeere kati waliwo irimu awe etuliko
fene tuetagi so jisokola baso haba kila fababu uzana umuyo kiki ala na yalika ya saluna kani ruwa bako uze cha ukanyene nyama ama sanyalazi chi aga sambu zomu mfuwa na diri adena diru umende chikaa ki kula roh min amli rabbi agati umuyo mugunde kere wama utitu minala ilmi ila kalila ilimu jengi okuba wako untono nyo atesa ikuwa mejo jiri kakati nseno tetujiri mufeka wabula kugomba kugambi wewe ogome eri Allah akutase ebirala byotamanyi kuli bagambe audhu newe ogomye eri Allah audhu billahi newe ogomye eri Allah min sharri ma khalaqa byatunda bingi ebiri n'obulabe gyendi antase newe ogomye gyali mubyo mulimu ebitambula ekiro mulimu ebitambula emisana wa min sharri hasidin idha hasada omuntu bw'alaba kyoyina n'afuna munda muli akanyego n'akitunulako omanya nti bukeredde nekyatunuddeko bukikeeredde kubanga sitaani eno twagirabye ng'esinziira bw'ofuna akati n'okateekamu yakini nga sitaani ekambala oba kitegedde akatiko katemye ku ttale naye yakini yo kuko sitaani kwekola ki era bw'okasuulira omuntu alwala entunuka banagera omujjanjaba nti nafi yakakusuulira tewabuuka akati olwezanya zaala oba kitegedde ate bwemwetema bw'otegeere yakuwulo g'ettalo omuwawu isalaamu bwemwetema ng'egaa nti kiweddemu kuba aduwulaku mye yagala mulwane buli lunaku ate mubiini obwolwatu takuwagaliza kalungi n'eriiso lityo eri akati kali tekalina mugaso n'eriiso liramu nga bulijjo naye kasita muli ofuna enge nejja ku kino ky'otunuulidde omwana wa munno n'ofuna muli ekinankani ng'omanya nti omwana aluguddemu yasomye ku makya nti allah naye ogomye mumwoza ontaase min sharri hasidin okumanya eriiso bbi empuuta ng'ebadde namuwakagijjayo oli nagitunulako ng'agikwatidde enswala eduda empuuta gye nakabi ebadde ezanya ene kikira kizanya naye nga nduvu ero lyeriiso akusanze okama ekibeere okama naagega ndi kitanga kivaamu amata kale nange nayingera jibula n'oginsooka naafuna akantu hasidin idha hasada ensaalwa agibaludde kasita ebaluka ng'omanya nti waliwo eddagala bayita embaluka ng'omanya nti awaajego ente gy'obadde okama egwa n'enfwa bannange tusome nnyo kul a'udhu birabbi nnaasi aye gwe watonda omuntu newe ogomye gy'oli ontaasa obubi obumulimu ontaasa obubi obuli mu saitwani gyesiraba essuula ezo zisuula ziringa kiddukiro oddukira eri mukamaawo ku maca bwe bukya zisome usaini obanga asaininze mu kitabo kyobwozisoma obanga asaininze wesaininze okubeera mu security yaani naye bw'ozuukuka n'otambula butambuzi tuliko security tewewandiisiza mu regista y'aba security buli ekikugwako subhanakallahumma.